Emirimu gyonna egy'okumaliriza Kawempe General Hospital gigenda bulungi wadde nga Mulago yali ategeezezza nti eddwaliro lino ko n'ery'ekiruddu gaali gakuggwa omwezi oguwedde ekitaasoboka. Eddwaliro lya Kiruddu lyo lyamalirizibwa era lyatandika okukola mu butongole 16 Meeyo omwaka guno, naye ng'abakozi bo bakola butaweera okulaba nga n'eddwaliro ery'e Kawempe balijjako engalo omwezi guno. Eddwaliro lino lirina emyaliriro 9 nga lisangibwa mu division ey'e Kawempe. Eddwaliro nno lino eryogerwako liri Kinnyannampindi n'ekibuga Kampala era nga litwalibwa ekitongole ekya KCCA ekitwala ekibuga kyonna. Abazimbi bagamba nti emirimu kati egiringa emikulu gye basigazza kuwangamu madirisa n'okukola okulongoosereza okutono ddala. Kinajjukirwa nti mu mwaka ogwa 2013 gavumenti ya Uganda yeewola ensimbi eziwera ddala obuwumbi 38 okuva mu Development Bank ne Nigeria Trust Fund okusobola okulongoosa eddwaliro ekkulu ery'e Mulago wamu n'okuzimba amalwaliro okuli erya Kiruddu ne Kawempe okugateeka ku mutindo ogusaanye. Kino nno kyakuyambako okukendeeza omujjuzo gw'abalwadde abettana eddwaliro ery'e Mulago kubanga bajja kuba bafuna obujjanjabi obutuufu olwo Mulago esigalire kukola ku ndwadde ezigasussa obuzito. Tutegeezeddwa nti abalwadde okuva e Wakiso ne Kawempe division kati basindikibwa mu ddwaliro ery'Ekiruddu eryaggwedda so nga n'ery'e Kawempe bwe liggwa omulimu gw'obujjanjabi gujja kwanguwa byansusso.